Ekyawona Ssegirinya Nyamwe yabadde era tumusaasira Katonda amusaasire ate Katonda amwanulize n'ekisa mashallah era tuli mu kaweefube okubanga ekifo ekyo tukiddamu era omundaba ndi mu bitundu byonna okulabika nti manya ensonga zaffe abantu baffe bamanya omukulembeze waabwe era saawa eno ndi eno mu Kiganda okulabika nti abantu bange bayuuzi abakyala mubalaba banga gasalawo badde ndaba nti ekituufu Hanifa Karadi yagenda okubeera ki flag bearer Nolwekyo bannakawempe mwenna mubeere bakakkamu nti mu Parliament mugenda kufuna omubaka oyo agenda okubogerera omubaka oyo agenda okuleeta obuweereza obutuuke ku bantu baffe Kawempe saawa eno yeetaaga maama Kawempe saawa eno tuli bamulekwa mu Parliament nolwekyo Kawempe North yeetaaga maama wabula babeere beerufu okulabika nti oyo gwe basunsulamu era abantu gwe baagala kubanga ndudde ku ground ndabye nti Kawempe North ebizibu byaffe mbitegedde kuva ku parish kyova olaba ne kati nkyali mu kutambula okulabika nti ntuuka ku muntu era nze nsuubira nti saawa eno nze asaanidde okuba nga akwata fulaga ya NRM era candidate nsuubira obwerufu kasita wabeerawo obwerufu mu kusunsula kuno nsuubira nti abantu bonna bakandidate abeesimbye kasita kibeera nti bwerufu balina okudda emabega w'oyo gwe baggyeemu gwe basunsuddemu.